Tuula tusome nate era tukyagenda mu maaso n'akatabo kano akabazibumbira akawandiikibwa omukulu Kulani Makalinda kanyuvu nnyo ate nga mulimu n'ebyokuyiga bingi. Nze muzzukulu wa Mugema munnakyalo akwata empya n'enkadde, omwanjuzi era omuteesiteesi wa pulogulaamu eno. YouTube ne TikTok oteekamu buteesi nti tuula tusome, tuba butoolo bw'amalusu n'eddooko. Ssuula ya 6 gye tuliko era nga mu episode ewedde twagikomya mu makkati, egamba nti omusango okubonaabona si kufa. Katutandikire wennyini we twakoma. Owaggombolola ng'amaze okuyita mu nsonga yalagira Bazibumbira atwalibwe mu nkomyo era gy'aba akuba ekisisimuka. Munnange newankubadde baalugera nti tetumanyi alirira nnyina, luno terwatuukirira. Bazibumbira yasula atunula mbebere nga bw'omanyi omukulu ateetimba, kubanga ebiku, ensekere n'ebibo byonna byali bitandise okumulamusa mpozzi n'okumubuulira ebifa mu kkomera. Ne basibe banne baamusibako akanyaaga, abamu nga bamuyita mupere ate abalala kapere. Weewaawo ezziga ly'omusajja liva wala, naye Bazibumbira yatandika okuyunguka amaziga. Ate bo abasibe bonna badda mu kumujeeja nti ate okaabira ki? Ndaba kabwa kabbi kagumya mugongo. Obudde bwagenda okukya nga musajja wattu amaaso gamukirako agettutuma, emisuwa nga gimwereeze era nga gimwetembye mu kyenyi, ku magulu ate ne ku mikono, n'eyali ng'eyali ava okumeggana, era yenna ng'akankana ng'eyakwata ku muko. Ebiwundu nga bitandise okumutujja, engalo nga zimufufunyadde ate n'ebigere nga bimusannyaladde olw'empewo. Essaawa ze yamala mu kaduukulu ekiro yalaba nga mpanvu nnyo ate okusinga emyaka gyonna gye yali amaze ku nsi musajja wattu. Era ennaku ey'okuyita mu ssaawa ez'olunaku olwo olwali lwakakya, ha, olwali mpozzi lumutegekedde entanda gy'atamanyi, yatuukirira ddala ku ntobo y'omutima gwe. Akabonero akaasooka okulaga ng'olunaku olwo terube lulungi kwe kulaba nga teyafuna kaakyayi ka ku nkya ke yali amanyidde era nga teyalina kantu konna ke yazza eri mumwa okutuusiza ddala mu ggwango. Enkya abasibe baakeeranga ku mirimu ate ekyemisana bwe kyatuukanga ne beggama mu kkoowe ne beggama mu kkoowe koowe. Awo omusana mpozi ogwalinga gwaka ng'ogunaazuukusa kaweekwe eggango. Serikale yali ayambadde enkampa ate n'engatto ez'ebiraato ezaalaganga ebisinziiro ebyalingako n'enkyakya. Yalagira Bazibumbira n'omusibe omulala okugenda okwanula emmere abasibe gye banaalya kubanga lyabeeranga tteeka okugyanikako, mpozzi lwakubanga muwogo oyo yabeeranga abiriridde nnyo. Muwogo ono baali bamufumbye eggulo limu kwe kukeeranga okumwanikako ate ku makya. Bwe baagenda okumunona, omusibe oli kwe kuddira empaya ezimu n'azikuba empale ye efaanana okuba nga teyisibwangamu ku tuzzi kasookedde ng'eva mu dduuka ng'olwo munnange lweneeguma ye bwe yali asuubira. Singa ensekere zaali zirya muwogo, musajja wattu ku olwo yandikutte mu lya mpigi anti ezaali mu mpale nga zikubanga misu. Awo Bazibumbira kwe kuleeta olugezi n'alabula munne nti eyo emmere gy'otadde mu mpale ejja kukwata jaamuuzi. Ko munne nti kale kasita jaamuuzi tatta. Omuntu eyayigiriza Bazibumbira mu ssomero ekigambo jaamuuzi yamutta kubanga era n'abasibe bwe baasoosootolanga emmere ne batandika okulya nga tebanabye mu ngalo ng'abajjukiza nti ago nno si mateeka ga kayijiini. Wano nno serikale wakaserikale we kamukiinira nti singa wagenze mu kisaakaate n'obeera eyo wano olabyewo mukazi wo, Ye ensuwa tewagirabye? Kamugamba ye ensuwa tewagirabye wali mu nsonda mu kaduukulu? Kiki ekyakuganya okusena amazzi n'onaaba? Wayagadde mpozzi nkuleetere mbu kayijiini. Bamugamba dda nti atamanyi bikiinwa bwe bamuyita okulya ng'anaaba mu ngalo. Ne Bazibumbira bw'atyo yayimuka buyimusi mbu agende eri ensuwa gye bamulagiridde anaabe mu ngalo. Omu ku basibe yali agenda okumulabula naye akaserikale kali ne kamugaana. Kamugamba nti kagende nga kaboyaana kanalabira eyo. Mwe abatamanyi kayijini wamma mweriire. Bwe kati akasirikale bwe kabagamba. Bazibumbira yali atandise n'okwesunga nti ananywa ne ku tuzzi nga tamanyi nti ensuwa gye bamulagiridde yeeri gafa mu kkomera. Era musajja wattu kata agweyo n'ekigo. Ate awo akaserikale ne kamwefuulira ne kamugamba nti gwe kano akatuleegako kayigiini nga ffe abataasomako mu ssomero ate lwaki ensuwa gwe togirongoosezza? Oyo ye kayigiini girongoose. Munnange okuggyako omulimu ogwo Bazibumbira yaweebwa ekkatala ku lusebenju lw'ekkomera omusajja ng'agwa ku lusagazi. Naye enjuba yali egolooba eti ng'eneetera okutuuka ewa Nabitalo gy'erira ebiwata era nga n'olubimbi Bazibumbira anaatera okulukuba oluku mu mutwe. Bwe yatemako ati enkumbi mu nkolokolo y'ekisagazi, enkumbi yabuuka bubuusi yalinga etemye ku lwazi. Bazibumbira yagenda okuwulira ng'ekintu kifuuwa be ebisagazi byonna nga byenyeenya. Yagenda okwetegereza ng'olubaya lwa ttimba. Ttimba ono nno bwali bwaguuga bulamba. Bazibumbira yabuuka macco n'agwa eri, omubiri gwonna ne gumwesisiwala, enviiri ne zimuva ku mutwe, amalusu ne gamuyunguka, eminyira ne gimusowoka era kata n'agatakiza endulu munnange gamubule. Ttimba yawulira atakiza endulu n'agamba nti ekkooti wano wafiira muloge, endulu ezo nzimanyi tezireeta birungi. Naye Ttimba kwe kubuuka beccopa kyokka gye yagwa tewali yamanyaayo. Abajja okudduukirira baasanga nfonjereere. Kale sserikale yadda mu kwekulisa nti ee bannange nga nnawonye ettimba wano siwe mbadde nga nnyimiridde nga nkusalira olubimbi. Olwo nno n'obudde bwali buzibye nga takyayinza ate na kweraba ngalo. Olwo nno nga ne bazibumbira ensowera azigobesa lulimi. Kale bwe baleeta ekyeggulo n'ebya kayijiini yali takyabijjukira. Byebibo byali mu nseko. Kyokka abasibe bali baali baakamala okulya nga bawa bazibumbira olugezigezi nga bw'ateekeddwa okuwoza. Kopolo kwe kuyita bazibumbira nti bakuyita. Omwoyo munnange gwamutye mu kabettwa n'ebisulo ne bimusula. Okugenda okutuuka mu nju y'owaggombolola yasangamu abantu babiri bokka, owaggombolola ne mukama wa Bazibumbira. Kopolo olwamala okuyingiza Bazibumbira n'akuba saluti n'afuluma. Ekkubo lye yakwata Bazibumbira teyalimanya. Okuggyako okuwulira obuwulizi ng'enzigi zikaaba ate mpozzi n'enswagiro mu kuyingira kuno ku baali mu nju tewaali abatunuulira wabula okusirika obusirisi okumala eddakiika nga kkumi nga balinga abaali batamulabye. Oli mu pulogulaamu Tuula Tusome, essuula gye tuliko nagambye essuula ya mukaaga mpanvumu era tujja kugenda nayo mu maaso mpola mpola. Egamba nti omusango okubonaabona si kufa. Bazibumbira atandise okusasulira ebisobyo bye yakola oba by'ataakola. Obutamanya mbu tebukuggisaako musango. So ali mu kusasulira omusango gwe tutamanyi oba yali agugenderedde okugukola oba teyagenderera. Ebibonerezo byaliko essaawa zino ali mu maaso g'oweggombolola ate ne mukama we bigenda kuggwerawa. Akatabo bakayita Bazibumbira. Nze muzzukulu wa Mugema, munnakyalo akwata ssente empya n'enkadde. Ebirowoozo by'Abazibumbira byali wakati w'okutya ate n'essuubi. Waaliwo akasiriikiriro akaatabulwatabulwanga essaawa ey'oku kisenge eyakontolanga bulijjo. Mu kisenge eky'ebbali akanyenyenkule kaatandika okukaaba, mpozzi ke kaazuukusa omwami eyali agenderera okwebaka olw'obukoowu. Eyali agenderera okwebaka olw'obukoowu, omwami kwe kubuuza nti, ye ssaawa mmeka? Muddu mwesigwa, essaawa y'oku kisenge yakoona emirundi kkumi. Owaggombolola kwe kujjukira Bazibumbira n'amugamba nti, E! Naye kalenzi gwe oli kajoozi nnyo, osaanira na nvuba. Ate wano kwe kusiriikirira ng'eno bw'amira amalusu mu ddoboozi erya wansi ddala. Owaggombolola yategeeza Bazibumbira amawulire ge baali bamuyitidde nti, Olw'okubanga mukama w'omuntu mulungi akusonyiye, naye osaana weebale nti oli nnamukisa. Bazibumbira yawulira ng'aloota era n'atandika okweyala wansi. Awo mukama we bwe yagambira nti, Omusomesa wo yakusonyiyisizza, kyokka ffenna tusuubira nti toddeyo kuyisa maaso, toddemu kuyisa mayisa ng'ago. Awo kwe kumulagira agenda akuŋŋaanye obubwe okuva mu kaduukulu ye bwali buki. Bazibumbira yalinga atawulidde. Omwami kwe kumuboggolera nti bakugamba towulira. Bazibumbira yadduka za mbwa ne mu kaduukulu teyaddayo okussa ekikkowe ng'alikka. Kyali kiseera kya buwanguzi, omusajja eyagenda ng'emikono giri mabega okudda ng'alya butaala. Awaka yasangawo abantu bangi abaali bazze okukulisa omwami omutemu. Naye ekyabajja enviiri ku mitwe, omusigire kwe kusooka okukulisaayo Bazibumbira. Naye nno nga Bazibumbira tasalikako musale, eyasinga okumutankuula ye mukyala mukulu eyagamba nti ee ye ng'ozze weepimye ffe tukutya tolwa kututuusa ku kya Koloko. Koloko yali musajja amanyiddwa ku kyalo ng'omutemu era bwe yakongojjanga ku mumbejja Namaalwa n'omala omutambaala ng'ayinza okukuboggolera nti nnyamuka nyinza okukuleetera nyinza okuleeta taabu wano. Balugera dda nti ayeeyereza omunafu. Bazibumbira yagenda okuwulira ng'ajjula kwabika ekituyu. Kale kye yava ayanukula nti Koloko gw'ogamba alina amaanyi ge naye nze gw'ogamba obwange nze ani? Olaba sirina na maanyi geegaana na bigambo binnimirirwa ku mugongo. Munnange awo baseka ate kwe kumubakira n'amugamba nti ee munnaffe eyo mu kkomera waliiriddeyo akazigo ng'oyiza enjogera kakati ssebo oyagala nakutukuba wandirinze nno munno n'akomawo n'alyoka n'olyoka okangalala bw'otyo era yali akyayogera okwo yali akyayongera okwogera omuntu n'akuba kkoodi ebweru omwami ye yali akomyewo era olwayingira ati abantu ne beeyala okumukulisayo nti kulikayo ssebo era mukyala mukulu kwe kweyongera okulopa Bazibumbira nti wuuyo yabadde atusibyeko akanyaga omwami kwe kubuuza nti ye aluwa awo nno kwe kumuyita n'amutegeeza nti lwakumusonyiwa naye yali tayagala kuddayo okumulaba mu maka ge awo akaserikale kakava mawanga kwe kumugamba nti awo oyo okumusonyiwa leero kuba kweyolera mpiri ku mugongo kale abaaliwo kaabawa kibbo kya nseko ne bazibumbira kaabula kataasike naye omusiigire kwe kumugamba nti vaawo naawe kava mawanga kasookedde obeera kuno era toyiganga luganda wano ndaba abakazi okulubeesa baganda wano nno omwami yali yeekubye ekisenge era olwadda yadda na bukunta bw'abazibumbira n'abukasuka wabweru nga bw'amulagiriza nti siddayo okukulaba mu luggya lwange oba ogenda ewammwe genda oba ogenda wa musomesa wo y'anaasobola entaalu wano bazibumbira yategeerera ddala nti ennamusa etuuse ku nnyooge era yatandika okwoza ku mmunye naye omukazi oli baseka yamubakira mangu nti asikondoka abadde ki bakukubye nandi ki bakubikidde bw'ogenda okungula abe ab'engo ndaba be bangi mukyala muto yali yeddira ngo nakyala nno we yali ye yali mu maziga yateeberezanga nti ayogere amazima naye ng'ani anaamukkiriza kale kyeyava adda mu kubutika amatama gokka musajja wattu bazibumbira ng'adda mu kukuŋŋaanya bibye ekikopo kye gama ne kabulangiti ke olwo nno obudde bwali buyise ne mu ttumbi ddala emizimu n'emisege we gitandikira okwekulubeeseza era n'abasezi we bacaccaliza bazibumbira n'afuluma ebweru okwegatta wamu n'ebisolo by'omu nsiko ng'ava mu bulamu obw'abantu awo we tubugenda okukoma olunaku olwaleero tujja tutandikira awo ku mulundi oguddako essula ekyali yeemu omusango okubonaabona si kufa bazibumbira agobeddwa ewaka ki ekiddako beera wano wennyini ku mukutu ogwa ttula tusome byonna ogenda kuba obifuna bulungi ddala muzzukulu wa mugema munnakyala akwata empya n'enkadde omwanjuzi era omuteesiteesi wa pulogulaamu eno nkusiibudde awangaale ayibeene.